Kadaama TV nabaga tujja kubeeranga ne project ez'enjawulo. Omulimu gwa Kadaama tulina okubeera nga tuguteekamu ekitiibwa n'okubeera nga tuguteeka ku level endala. Waliwo Kadaama gwe bayita Nakamya Rehema eyayiiyizza oluyimba, yaluwandiise, yalusasulidde ne vidiyo eri kumpi kubeera ng'efuluma Nakamya Rehema, ng'oluyimba luno lukwata ku Bakadaama ne ba Ssekadaama, embeera gye bayitamu. Yasamurayizinze embeera y'Abakadaama ne ba Ssekadaama, embeera gye bayitamu n'agikuba mu luyimba. Njagala owulirize oluyimba luno. Dr. Powers, Kaito, Rehema Nakamya dedication. Dr. Powers on the beats. Iwakabampita Kadaama, Kadaama Ssekadaama, tuli musematalo wa nsimbi, tunoonya nsimbi. Mimi naitwa Kadaama, Kadaama Ssekadaama, tuli musematalo wa nsimbi, tunoonya nsimbi. Naye nabewa kanali njagala olw'obuwulwa bw'ensimbi, nezija ku mawanga noonye ku nsimbi, naye nkolera mu mbeera ya bukubi. Kiraye nti tenfe valinga naye nkola kuba nnina okukola, n'ekyokulya olumu okukifuna, byabye baliddemu n'okusula nsula nga nsolo ku kapeti wengwa n'enkeesa, bane ekituufu bampisa nga nsolo ngayo nanibanga ni muddu. Ewaka bampita Kadaama, Kadaama Ssekadaama, tuli musematalo wa nsimbi, tunoonya nsimbi. Mimi naitwa Kadaama, Kadaama Ssekadaama, tuli musematalo wa nsimbi, tunoonya nsimbi. Naye obusente nfunaba mu nyoto ne busindike waka ne batemako omusolo, ate omungi ddala bano tebansasira. Bwe nfuna obuzibu nga bekweka, tulinga batalinazi embasi, kyokka nga baneiba batuliraanye bwe bafuna obuzibu abaabwe bafaayo. Naye ffe tulinga basuulwa, tulinga abatagalwawo, omutima ogulumirirwa gwaddawa, obutaka ku munnansiwo. Ewaka bampita Kadaama, Kadaama Ssekadaama, tuli musematalo wa nsimbi, tunoonya nsimbi. Mimi naitwa Kadaama, Kadaama Ssekadaama, tuli musematalo wa nsimbi, tunoonya nsimbi. Naye wasirwaza sirwala sifirwa, elewuwo tebawumula tebajajabwa amayesile. Wenviriddeyo mbyogere, omutima gumenyese gunumye, nempulira nga mbikoye nekesi kisisuse. Ewaka bampita Kadaama, Kadaama Ssekadaama, tuli musematalo wa nsimbi, tunoonya nsimbi. Mimi naitwa Kadaama, Kadaama Ssekadaama, tuli musematalo wa nsimbi,